Eno ye alipoota y'embeera y'obudde okuva mu kitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku y'embeera y'obudde nga tuli wamu ne bannaffe aba UBC omwanjuzi Agnes Nalukwago mu ssaawa 2:01 ze twakakuba emabega. Kasese yasinze okufuna enkuba ennyingi nga yafunye millimeters 19.5. Bwe tulaba ku kifaananyi kya Ssemugenza ekikubiddwa ku ggwanga lyaffe ku makya, tulaba nti ebitundu by'eggwanga ebisinga obungi omusana gubadde gwememula, ng'oggyeko ebyo ebya bugwanjuba omusana gwase nga yegukubakubamu. Olw'eggulo tulaba nti ebitundu by'eggwanga ebisinga obungi omusana gwase nga yegukubakubamu, wabuleyo mu bugwanjuba byafunyeyo ku nkuba. Kino nyo kiviiridde ku kinuuna mpewo asimbye Kasongezo ka Ssemazinga Africa ng'anuuna empewo empeweevu ezandibadde zikuntanga zoolekera eggwanga lyaffe, ssaako n'omugongo gw'obuzito bw'empewo oguli mu bukiikakkono bwa Ssemazinga Africa nga gufuuwa empewo enkalu nga ziyita mu ddungu lya Sahara nga lyolekera eggwanga lyaffe, era nga kino kye kiviiriddeko embeera gye tufunye mu ggwanga lyaffe olwaleero. Embeera y'obudde enkya kumaja tujisuubira omusana okwaka nga yegukubakubamu mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi, ng'oggyekeyo ku mbalama z'ennyanja Nalubaale tusuubira okufuna oluwandaggirize. Olw'eggulo tusuubira enkuba mu bitundu ebyo ebya bukiikakkono bugwanjuba ssaako ne buvanjuba, olwo ewasigadde omusana gujja kwaka nga yegukubakubamu wamu ne bugumu okutuukira ddala ku Celsius 2:08 mu kibuga ekikulu Kampala, so ng'ate mu Kotido ebbugumu lijja tuukira ddala ku Celsius 3:02 wamu ne musozi Ezekabale ebbugumu okutuukira ddala ku Celsius 2:05. Ebibuga eby'ebunayira ekibuga nga Lagos ne Nairobi tubisuubira okufuna namutikwa w'enkuba ng'alimu n'okubwatuka okw'eggulu wamu n'ebbugumu okutuukira ddala ku Celsius 30 mu Johannesburg. Enkya tulindirire wano ku UBC obudde bwe bumu, sigadde ndi Agnes Nalukwago, weeraba.